Mbagalu abampuliriza nga bulijjo. Nze Mariam era nga leero mbaleetedde ensonga. President elect Awambiddwa mu Lugedde. Polisi n'amagye gawambye president we yabadde akulembera aba MP n'abakulu abalala aba NUP mu kwekalakasa okw'eddembe okwatandikidde ku City Square mu kibuga Kampala. Naye okwekalakasa kuno ampuliza kwabadde kwa mirembe ng'era president waffe we yasuubiza era ng'era bw'abadde azze atukubiriza. Abaana bagenze nga bagera kimu, twagala ddembe, we want freedom, twagala ddembe, mutuwe emirembe gyaffe, mutuwe eddembe lyaffe, mulekule abaana baffe, baganda baffe be mwawamba, we muba mwabatta, mutuwe emirambo gyabwe tubaziike. Okwekalakasa kuno kubadde kwa mirembe ng'era abantu bakutte ebipande si mundu, nga bakutte ebipande bye bawanise waggulu era nga bye bali mu kulaga okwemulugunya kwabwe eri ab'ebyokwerinda. Kuno kwe kuli poliisi, militare n'abalala gatta kutwala tugende. Naye wano poliisi teyafuddeyo, yagudde mu bantu n'ekwata Bobi Wine, n'ekwata ne ba MP ba NUP, n'ekwata n'abaana abalala ne babatwala, naye nga motoka eyolekeza Ginger Road ng'era balayika bagala batwala na Lufenya mu ekkomera ly'entiisa. Naye akawaira akali mu ssemateeka waffe akakkiriza munnayuganda yenna oba munnansi okwekalakasa mu ddembe tekakyayina makulu, tukimanye. Ye ssemateeka waffe ye ekyayina makulu ki? Bamukyuse enkya n'eggulo. Emyaka we gibakwatira mu buyinza nga bajjako nga bakyusa egirimiti. Ebbanga lye balina okwesimbawo eriba litandise okugenderera nga bakyusa term limit. Ssemateeka yafuuka kipapula. Kijja tutwalira bbanga ddene nnyo okubanga tuddamu okumuggumiza. Naye bino byonna poliisi ne gavumenti byekola byongera kusunguwaza munnayuganda. Temulowooza nti bikolwa bino bigenda kutumala mu maanyi na kututiisatiisa. Okwekalakaasa okunaddako kugenda kuba kunene nnyo era abaana bajja kuba beeyongeddeko kubanga twalabye nti buli kimu kisoboka. Ate kasa twekalakasiza mu ddembe lyaffe ne ssemateeka waffe bw'alagira. Naye ya Allah, omuntu nga alajanye mu nsi Uganda eno. Naye okweyiwa ku nguudo kye tusigazza. Buli munnayuganda gy'oli empulirize. Buli MP gy'oli. Kunga abantu bo. Mumobilizinga abantu bamanye nti eno struggle gye tuliko nene ate fenna twetaaga kujegatamu wamu. Omuntu alajanye, bamama balajanye abaana bawe ababuzibwawo, naye wa gavumenti teyina kyebikozeeko. Bakomyawo nga tebakyasobola nakubako kyebikolera, naye nga kiki ddala bannange? Abasajja batusuubiza emirembe, kati batumalawo ya rabbi Mungu. Naye Museveni Luli kyalumu bweruti. Nga byonna bye watekeratekera abaana bo n'abazzukulu bo, nga nabo babibajjeeko. Gwe kennyini wagamba wano nti kyosiga ky'okungula. Ne naawe oli kikungula kyosiga mu bannayuganda kati. Ettima lyosiga mu bannayuganda kati. Obusungu bw'osize buli mu kusiga mu bannayuganda kati. Ojja bukungula gye bujjako. Lw'oli tegeerera ddala nti mbutuufu. Omuntu kyasiga kyakungula. Akakantu mukakozesa nnyo naye mukakozesa temukategeeza. Naye kajja bbalagako nti kabaawo katuufu. Luno lutwalo lwaffe kati bannayuganda. Kwerwanako, kulwanirira kununula nsi yaffe na kulwanirira muntu wa wansi ateesobola. Naye asobola okuba nga ayina akalungi kajja mu nsi ye. Naye abasajja bano Allah ajja batutaasa gye bujja. Inshallah.